Abalunzi kuchalo wankoba ina chisunga basanyu fubi ansuso. Oluvanyuma lw'okuweebwa ente mu kaweefube okulwanyisa obwavu mu ggwanga. Akulembeddemu enteekateeka eno mukyala kusiima. Ategeezezza nga bwe batatabisa enkola eno mu byabufuzi yadde n'akamu kuba baagala abantu bonna baganyulwe. So kino ekitongole oba department eno president yagiteekawo ng'ekigendererwa kyakulwanyisa bwavu. Era ffe tetudiringa na birala. Kyetuliko kyakulwanyisa bwavu okusingira ddala okuyitira mu kulima n'okulunda. So kimu lwaki tuzze wano tuzze ku bya bulunzi. Omubaka wa president mu district ya Mukono Hajjat Fatuma andisa bannabitaka asinzidde wano neyennyamira olw'abanna Uganda abalemeddwa okukozesa obulungi omutimbagano. Nebagukozesa mu bitabagasa. Baba simanya aliyayamba ddatya. Simanyi motoka kyeri ku mulembe. Newebuzo kebere motoka eri ku mulembe. Nga tosobola na kubaako na nteerya muddo mu makaago. Obwongo bukola. Tutakitegeere wano mu Buganda tusembye. Edda mwabanga mwe mulina ente. Edda mwabanga mwe mulina ensuku. Ng'era mwe mubika ensuku zammwe. Mwabanga n'ebibala nga tokikugira na mwana wa neighbor kukiryako. Olwaleero lunde enkoko esale gende wa neighbor. Oluvannyuma alabudde abantu abafunye ebintu bya gavumenti obutabituuza. N'asaba babikozese bulungi awatali ekyo bakukwatibwa poliisi. Teeka gabeerewo Busabu County era kisunga ne mu Mukono District. Omuntu yenna afunye ekisolo kimu n'abanga akimisusinze akimismanaginze oba kitunze okulya ennyama oba okufunamu ssente ezamaba gavumenti normali banenga ekola ebintu bino naye nga bantu bamismanaginga wabeerewo amateeka agateekebwawo bwe basanga nga amismanagize ekisolo kino abeere ng'assibwa abalabala b'ekyokulabirako n'amateeka mu bubbi bw'ebisolo gabeere nga ganyizibwa era tujja kwogera ne judiciary habitual offenders ababeera mu bubbi buno betumanyi Ekitongole kya PADI ekikulemberwa mukyala Joan Kakwenzire kibadde kikolera mu district ya 27 naye president yayongeddeko 13 era kirwanyisa bwavu nga kiyita mu kulima n'okulunda.